mukulu era bwe tubalabyemu nga muyimba ekitiibwa kya Buganda tugenda okulaba nga munyumiddwa nyo ndikakasandi ne Ssaabasajja Kabaka muyinza okuba nga muli naye siimye okubakulembera byebituufu twayise Bulange era omukolo twasoose gulamba mbuga kale nga temunnaba kubaako kye mukola front page fenno abenkima tukuba omubala gwaffe n'oluyimba lwaffe nga mumuleeta kale mukulu wanjitaata ebyenkima kwerekereza nga asusa emboga taata anti bw'ogiremerako n'enva tolya weewaawo bwe twali nga tuli ab'enkima twegattirwako bazzukulu ba Kasujja Ibrahim mukulu yali Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II n'atuma Katikkiro Charles Peter Mayiga n'atuma omuwanika wagwa Nsibirwa Robert agamba gwe nange abalungamya b'emikolo muweeyo ebyange ng'enjuba tennabagenda wakiwalabye gyeriira ebiwata Ssebo kitange omulungi Ssaalongo nyini mu mbuga eramula mukulu ojje ku mutwe n'obumuza ku kibegabega mukulu okanyuza enkolombo jjo mu njoteka ezayatise dda taata nange sigenda kumala biseera nga muziba alingiza selekta mpanikira eddinda ly'omwana w'Emagere Kyagu bwe libanga liri kumpi lekeraawo taata tumaleese Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omuti ogubala ensimbi n'ebikomo muzza ŋŋanda muzza ŋŋoma muzaawula liiso lya mpungu kalalankoma Ssaabataka Ssaabalangira Ssaabalongo Ssaabakomazi asiimye alabikeko mu mbuga yawo mugatte engalo ez'amaanyi Ssaabasajja Kabaka asiimye era mukkirize asiime akwateko abakulu mu ngalo olowooza nazze yekka ne maama wa Buganda Silivia Namutebi Najjinda Nsingo Biseera Maaso Malungi Mamisanga lya Mbogo Nannyini Kisaakaati muzzukulu wa Muyinga Essama bannange mugatte engalo ez'amaanyi naye ku mukolo gwali Ssaalongo nnyini mu mbuga eramula tetwakoze eki tulina nno kyetwakoze kati nno tubadde twakatuuka ne tulaba nga tuli ku bunkenke obwammwe wetwogerera muli ku bunkenke obwaffe kyapa kya Buganda ffe tukiyina mayiro akenda ffe tukakutte entabamizibo ya Buganda ffe tugirina mayiro akenda ffe tukalina tugende omukulu kino kizito wasobola bwomu kalo ka Buganda akadda akalo kaliko nannyiniku kawo ka Buganda akadda akalo kaliko nannyiniku Mukama kambeebaze twakoze eki tulina kye twakoze mwongere ebirala muto wange Blessed Leonard akidiri kuba akalulu abali eno akikoze yakedde embuga ku Bulange Mmengo bwe yatuuseeyo ne bamugamba ng'olabika ng'ayina gy'ala ne bamubuuza abakulu luddawa nti Lungujja kitundu ki nti Kitunzi amagabo boogenda mu Kitunzi waliwo omukulu yalese ekiwandiiko kye wano yazze ng'apapa ng'ayina ebimusumbuwa ekiwandiiko kye n'akireka taata ekiwandiiko kyammwe kikino kye mwerabidde embuga olina kyoyogedde n'onzijukiza ekiri wa mukulu
yogedde omwana mulenzi blessed yongerako akidiri essebo akidiri oyo talina luyimba lwakikaalo olutuwe oluyimba lw'ekika tuluyina mu luyimbe ekijja kijje yefe abalugwala abavudde eyo sayidi z'eggulu tuze wano tuze kuwayira kukumbira mukyala mutwanirize yefe abalugwala abavudde eyo eggulu tubasaba bwe tubanga tutudde wano bambi temutukalubiriza n'enjala etuluma essebo okono nkwagadeko kimo ekiriwa oli mukikeetanyanga munyankole bwatuuka ati omunyankole yakuwa akatebe ate nakugamba kitama aye nga twakoze ekiffe ono muto wange akidiri naye n'akyogera nti nze ngenda genda nti eri abakulu abazaala omulungi ttendo nze banakakasa batya nti mpagira obwakabaka bwa Buganda naye n'aleeta ekiwandiiko taata gye mulimu abakulu mukikoneko sitampu ate naye ajja kuddayo akitimbeko mu ddiiro lye ajjukire ng'olunaku luno olwa 27 January mugatte engalo ez'amaanyi omwana awagidde Obuganda ate nno twakola ebbaluwa ekakasa obufumbo bw'ennono naye taata tugireese mwe munaagiwandiikamu bye muwandiikamu ffe tugenda ogiwandiikamu bakulu ate tugibaddize mukulu ogiteekaawo tugenda gikolako emikolo taata mukulu wangi mukulu bajjajjaffe baali bagezigezi baagereesa batya okuliraana omukulu ataddiza oliraana omutamiivu anti buli lwatamiira aba n'ebinusu ng'abisuula nga gw'obironda aba akuddiza fenno olwo tugamba mutya mukulu kuliraana bijja bya seminti kubanga owagalako akaso n'osalira olusuku ye ate wamma kale ono nno ye mugagga wange Alani tinno newaffe ng'oli awo eno nsonga nkulu eriwa taata kama tukwebaza olw'abaana bano abazze mu masekkati gaffe